Rosette, olowooza ffe tufumbirwa twagala nti oba nfumbiddwa omu Nigeria nti njagala. Mbeera yetusindika. Oyo tojja kugamba nti kansule ku union, era nina kufumbirwa mu Nigeria olw'okuba nti andiisa, ansuza, nga anywesa, nga buli kimu nina kigumira, nga weweeraliikirira olubuto. Kenyini nyini mumuviirako abaana bano okufumbirwa mu wanene Dubai. Abaana baba bajja kukola naye basanga bafumbirwa mu bed space. Lwaki? Ne balinga okufuna embuto, mubaviirako okuzaala, kubanga wagenda omwana afumbirwa mu bed space kikigenda okuddirira, of course kufuna lubuto, kuzaala. Olina kyakukola, olina kuguma n'ofumba olw'okuba embeera gy'olimu. So nga sikwejalabya, sikwejalabya ate si tukikola nti tetukyeyagalidde, naye embeera ba agenti baffe okuva e Uganda n'abaawa ne Dubai gye batuteekamu. Natulaba oli ku Nyondo Media, yenze Nyondo Rosette. Olunaku olwaleero bannaye sirina ssanyu wadde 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 ku ttama lyange. Nga omulundi ogwagwa bannaye tujja twogera ku ba fake agents, naye ate bannayuganda bannange mususizza nnyo, mukisusizza ate mugenze ku level ey'okulala. Abaana bali wano babonaabona lwakubeera mmwe, basula ku zuniyoni, basula ku rooftops, basula wabweru. Abamu bagenze ate bagenze ne ku bbala lwakubeera mmwe bannayuganda, kuba mulya ssente zaabwe. Amanya yenze Nyondo Rosette, ya ndi ku Nyondo Media. Olunaku olwaleero ate nina omuwala gwendi naye bambi, mwana muto mu myaka, naye yajja okuba nga ate ayiiya kasente, naye ate embeera gye muyisiza mu agency wallahi si nnungi. Omuwala ono tagenda kulabika mu kamera. Lwaki? Kubanga ngambye Rosette ambulidde ebizibu bye. Bazadde be bakimanyi nti omwana akola, kubanga ye aŋŋambye maama mulwadde, alina pressure, okuwulira nti sikola ekyo kyokka kimala okumuteeka ku mbeera ate embi. N'olw'ensonga eyo tagenda kwogera mannya, tagenda kulabikira mu kamera olw'ensonga eyo, kubanga abazadde bakimanyi omwana ali bulungi akola, naye nga nsonga y'aba agency mumutuusiza ku kino okubanga n'ekyokulya takyakirina. Mulimu gumukola gw'amaanyi bamikwano. Amasooka otubuuzeeko ddiya. Aba Nyondo Media mwenna mbalamusizzaako. Okay. Ojja otya? Rosette, nava nali nkolera Oman emyaka 2. Nefuna mukwano gwange n'aŋŋamba waliyo mukwano gwe aleeta abaana okuva e Uganda kujja e Dubai. Awo we nagira we namanyiza oyo omuvubuka nenzija e Dubai, naye nga mu kujja kwange agent oyo namusindikira ssente ankolere ku bya visa, bwali obukadde 4. Nandaga nti biwedde, nansindikira visa ne air ticket, ne air ticket. Nange ne ŋŋamba olunaku olwange lutuuse, nkola ki? Ngenda nzija kukola. Dubai. Okutuuka ku kisaawe bakantema nti visa yo nfu ne ticket, nga byonna bifu, nga byonna te bifu. Mu butuufu Rosette nakaaba nga sirina kyakukola. Sidde waka banyumiza nti kino na kino, bo bamanyi nsimbudde ŋŋenze, naye era nga omuzadde watakoowa, nadda ewaka nenyumizaamu maama ne tunoonya ssente endala, bukadde 2, nenzija e Dubai nenfuna muntu mulala eyandeeta e nofuna Dubai. okufula ye nakolekite nga nojja. Yes. Olwo sente muzigyewa? Twewola. Mwewola? Yes. Otuuka e Dubai, ki ekigenda mu maaso? Okutuuka e Dubai ngezezaako okukola kino kiri, biganye. Ba agenti nakafunako ba agenti 3. Eyasooka oyo yandi obukadde 4. Yasooka ddala yakuya Yes. nakuwa fake Visa, visa ne ne passport. ticket. Amanya yani ticket? Ye Frank M Uganda gatera gakozesa Frank ku M Facebook. Uganda? Yes. Olina enamba ye? Yes, Rosette, njirina. Sooka mpe naye tugigezeeko, tugikubeko. Singa tuyamba n'akwata, bw'omukubira kakwata. Tatera kukwata masimu gange okujjako ku WhatsApp nga nkozesezza namba ya muntu mulala. Bw'asobola okuddamu asobola okubikkula. Mpa ku namba eyo. 055 055 37 37 91 91 82 82 9 9. المشترك الذي تحاولون الاتصال به لا يمكن الوصول إليه حاليا. الرجاء المحاولة من جديد لاحقا. The person you are trying to reach is not available. Tolina namba ndala tebangako. Tebangako. So gwe wenna atulaba ng'oli ku Nyondo Media. Bannaaye bannayuganda tubakoowodde emirundi n'emirundi. Mazima ddala ssente zino mugenda kuzitwala wa? Ssente mugenda kuzitwala wa ezirimu amaziga? Essaawa eno omuwala ali wano eno wayimiridde ali stuck, agenda kusula wa, agenda kulya ki olunaku olwolwaleero. Agenze okunkubirako nga mazima ddala atuuse ku kisenge. So oli amaze obukadde obuna, omaze otutenkanya otuuse wano eno. Nfuna agent omulala. Angamba leetayo dira 6 ezo nazo nzimuwa. Nazo ng'ayitira awo. Oyo ye saamanya nawa gye yalaga n'ennamba ye kubanga sigirina. Kuba tolina nnamba. Yes. Rosette n'ekirala ekisinga okunnuma ekyammazeemu amaanyi. Agent gwe nafunye omulala yantutte ku kiyumba. N'aŋŋamba ekiyumba kikyo ky'ogenda okukolamu eky'omuzungu naye nakonkonye naye nga n'omulimu tekwakola ki tewali. Olwo nga omuwadde ssente mmeka? Namuwadde 500,000. Oluggyewa? Era waka. Oweereza ewaka. Baluggyewa ab'ewaka? Kwewola Rosette. Bazeewoze. Balukuwadde. Katono omukubiddeko ati nkulaba olina ebintu. Mukubiddeko nga n'essimu ze yaziggyeko dda. Yaziggyeko dda. Teziriiko. Yes. Kwe kuvayo n'ebintu byo. Era ebintu byange biibyawo Rosette ndowooza obiraba. Kati ogenda kudda wa? Sirina wakudda. Bannaaye ba agenti bwe musula bulungi, mwebaka bulungi, mulya bulungi. Naye ate bano abaana be muggyako essente bo balya bubi oluusi n'obutalya ne basula wabweru. Ssaawa eno omwana wamulimbyelimbye ogenda kumuwa omulimu omutute mu nnyumba, ennyumba tebaliiyo si kituufu. Akomyewo ssaawa yolwaleero kwe kukubira ku ssimu ali wano n'ebintu bye tamanyi kyakuzzaako kubanga yabadde akuwadde essente ng'akimanyi agenda mu nnyumba kukola ki? Kukola. Ssaawa eno agenda kukola atya? Bamuyita ani oyo amannya asembyeyo? Charis. Ye Charis. So mukwano Charis, ky'okoze kyamaanyi nnyo. Bannayuganda simanyi lwaki tweteekamuko mu kifo ky'okudda wano tubeera nga tuyambagana kubanga tuli ku mawanga, tuli mu nsi etali yaffe. Ate twekamula bwekamuzi. Mwe musula bulungi, teri muntu asinga bantu mmwe kwebaka bulungi, ddala mu ba agents abali fake. Musula bulungi kubanga ssente ze mufuna nnungi. Ate simanyi lwaki abaana mubalinamu omukisa. Abaana batuukira ku mmwe abatakola kituukiridde. Ne mulyoka mubalyako essente zaabwe ne mubayisa bubi ne mubabonyabonya ne batuuka ekiseera nga beekyawa n'okwekyawa. So Charis ky'okoze kyamaanyi nnyo mukwano, ne mbadde nkusaba n'eggonjebwa wandibadde otuyamba n'okomyawo ssente z'omwana oyo. Oba kiyumba tekiriiyo, tekiriiyo ssente z'omwana zikole ki? Zikomyewo. Mpozi naawe kazi yani oyo omuvubuka? Franka M Uganda. Franka M yenna yenna amanyi ku Franka M Uganda banaye tumunoonya. Franka M Uganda yonna gy'oli tukwegayiridde. At least jangu oyambeko kwona omwana. Wagaana okumuleeta n'omuwa fake n'omuwa fake pass, I mean n'omuwa fake air ticket, n'omuwa ne fake visa. So bw'oba byonna bamuwa fake, tubadde tukusaba n'eggonjebwa kubanga ssaawa eno yeetaaga mulimu, talina commission yenna bamulidde. At least tuyambeko ekintu ekyo omwana omufunire omulimu agende akole ki? Agende akole. Gwe wenna amanyi Frank M Uganda wonna gy'oli ng'omumanyiiko, mbadde nsaba at least obeere ng'otutegeezaako wa waali tusobole okuba nga tusobola okugenda twogeramuko naye just ng'abantu. Kuba kati omwana talina kyagenda kuzzaako, ali wano eno ne bbaaga ze, omulimu gy'abadde agenda okukola teguli ogubadde gwa kifere. Naye kyewuunyisa n'okwewuunyisa kati ssaawa eno kiki Rosette kye nsinga okwagala ku ssaawa eno kufuna mulimu. Kufuna mulimu. Yes. Kyokka commission takyaliwo. Commission tewakyali. Yenna bamulidde. Nsaba mikwano mwe ba agent abakola ekyo kyennyini nnyini nnyini kye musuubiza abaana. Bagamba omulya mmamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna. However, abafere bangi naye ate n'abo abatuufu gye bali nti omulimu n'oguba nga gugaanye akwata ssente z'omwana n'azizzaayo n'agamba ekiriwo nti essente zizino omulimu gukoze eki gugaanye. So nsaba gwe wonna wonna agent aliyo mukwano, maama oba taata, Bw'oba olinayo omulimu gwonna gwonna gwonna, bambi gutuweere muganda waffe ono agende akole ki, akole waakiri ali kusasula nga bamaze okumusasula. Kuba kati kisaawe ntamanyi kyakuzzaako, talina wakulaga, talina kyakusa, talina kyakulya, ssente bazimbe bazikoze eki, bazimaze waka bamanyi ali bulungi, akaseera agenda kutuuka bamusabe ssente. Olinayo omwana yenna ewaka? Ninayo omwana. Ali myaka emeka? 7. Ali myaka 7, alina okuba ng'asoma. Yazeeyo ku ssomero? Tannaba. Tannaba kuddayo. Ssente zaali mutute ku ssomero zo bakuba ne bakuweereza, abazeewoze, guno waba agent bo ne bakola ki? Ne balya. Wamma gonna ng'ogyoli olaba akatambi kano eno, nkusaba osharinge katuke ku oyo omuntu yenna alina gwe kikwatako, mutunulize ku bantu abo wammanga. Mpozi ogambye oyo Fred ogundi simanyi olina namba, olina gundi ye? Nina ennamba ye Olina n'ebifaananyi oyo Smart Frank yakuli obukadde obuno obulambirira. Wallahi natakolako na kintu kyonna kyonna, kati gyali eyo yeebaka bulungi, alya bulungi, bw'oyo n'obona tolina wakusula, tolina kyakulya. Nsaba wamma gwe wenna alaba bambi ng'olinayo omulimu, omwana nali willing okukola, bambi ayagala okukola naye commission aweddewo. Tubasaba gye bali, gye muli abalina emitima emirungi ba agents, gwe wenna n'oba nga toli agent naye ng'olinayo connection y'omulimu nga gye guli kituufu, tuyambe muganda waffe ono, muto waffe oba mukulu waffe, otuyambeko abeere ng'ate agenda okukola, waakiri aveemu eno embeera. Waka bamanyi ali bulungi, omwana gy'ali yeetaaga obuvunaanyizibwa naye ate talina kyakuzzaako. So katukomawo olunaku olw'olwaleero, naye nga tusaba oyo Smart Frank M Uganda, bw'oba olabye akatambi kano eno bambi vaayo, at least otuyambe ku mwana alya ssente ze ali wano adaaga. Naawe kennyini ani Charles, naawe ssente z'omwana zikomyewo, mukomyewo ssente z'omwana kuba kati alina wakusula, mwe mugenda kuba nga mwebaka mwebaka bulungi. Olunaku olwaleero katukomeko awo, naye nga bannayuganda wallahi mu ba fake agents mukola kyamaanyi. By the way, yemwe abaviirako abaana banene okufa, I'm sorry to say, bangi bafudde wadde temubimanyi, mubaviirako kubanga bamu beekyawa, babuddwa ekyokulya buli kimu kiganye beekyawa. Mu ba fake agents ebiseera ebisinga mwe mufiirako abaana baneeno okugenda ku zi streets ne mmaa ne muboogerako, beetunda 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 because of you. Kubanga omwana akuwa ssente zo wamala okuzikuwa n'ozikuwa n'ozissa mu nsawo n'otamuwa mulimu, gw'oba olowooza agenda kuzzaako ki nga yeetaaga okulya, yeetaaga okwebaka, yeetaaga okunywa, nga buli kimu kyetaagisa ssente, ssente ozijjudde tomuwadde mulimu, oba oyagala zeeko ki? Ekirala mmwe kennyini nnyini mwe muviirako abaana bano okufumbirwa mu wanene Dubai, abaana baba bajja kukola naye basanga bafumbirwa mu zi bed space. Lwaki? Ne balinga okufuna embuto, mwe mubaviirako okuzaala, kubanga wagenda omwana afumbirwa mu bed space, ki kigenda okuddirira? Of course kufuna lubuto, kuzaala because of you, kubanga ssente wazirya, talina wakusula. Yensonga lwaki asituka n'agenda n'afuna omusajja n'afumbirwa mu bed space n'abeerayo n'afuuka omufumbo, kuba ssente wazirya, tewamufunira mulimu. Mwe muviirako abaana banene okusula wabweru, bangi basula ku rooftops n'obasanga nga basulayo. Mubaviirako abaana okusula ku union, ku zibanias, okusula wabweru okubundabunda. Mwe ba fake agents kubanga mubajjako essente ne mugaana obbakolera ekyo kye beetaaga. Abaana bangi bemmanyi, bangi abaana bangi bensisinkana, abamu tebaagala zi camera, tebaagala kwogera, naye abaana bangi nyina cases nyingi nnyo ez'aba fake agents, naye one by one we shall come out. Bana embeegayidde mukyuseemuuko. Omwana tosobola kumufunira mulimu, tomulyako ssente ze, muleke akasidde akakozesa afune bed space yeebaka alye, ayiyeko ekintu ekirala, naye ssente ozimuggyeko, tomuwadde kyakulya, tomuwadde wakusula. Mazima ddala oba oyagala akola atya, oba oyagala alagewa, oba oyagala agenda kukola atya? Naye naawe imagine singa omwana ono nga bw'omulaba omuwala bw'ati, muwala akyali muto, omukazi watto, singa abeera nga mwannyoko oba nga muganda wo oba nga maama wo oba nga muto wo, gwe muli owulira otya? Just kubamu akafaananyi ogambe nti singa muto wange, oba nga naawe ne omuntu gw'oyagala ewaka, gamba singa abadde maama wange nga gwe bakoze kinene ssaawa talina wakusula bamuliddeko ssente, singa abadde mukulu wange, singa abadde muto wange, singa abadde mwana wange. Ebiseera ebisinga tubanga tugenda okukola ebintu ebikyamu ku bannaffe, tusooke tulowoolereze nga nti singa abadde bakikoze ggwe oba omuntu gw'oyagala bagenda kufiiringa atya, kuba gwe oli satisfied, ssente ozifunye, ogenda kubaka bulungi, onywe bulungi, naye ono agenda kusigala ng'abundabunda. Lwaki? Why? Banaye kankomeko olunaku olwaleero, naye nga nze mbadde nsaba mweddeko. Baana bangi eyo babonaabona n'abalenzi, cases nyina nyingi, tujja kwatako mpola mpola, naye nga nze kinsaba kino kiri kimu kyokka, banaye nga mukyuseeko abaana, mulekerawo okubajjako ssente zaabwe nga temugenda bafunira mirimu. Omulimu ne gubawunsinga wadde nga gubaddewo, togamba mbu ate se omulimu gwaganye, ate kati ssente sigenda kuzikomyawo. Zikwata omwana ssente ozimuddize, kubanga omulimu guba gukoze eki, guba guganye. Oba oyagala akola atya nga ssente amaze okuzikuwa ate ng'omulimu tagufunye? Mubeereko n'ekisa mu mitima gyammwe, abaana banene mubayambeko. Ate nammwe abamu oba omwana avuddeyo n'agamba sirina ssente, munyambe munfunire ku mulimu, temugana kubafunira ku mulimu. Ebiseera ebisinga Empeera okuva eri Katonda yekyasinza okubeera enkulu, kubanga mwe abasinga bamugamba nti olina kusooka kumpa ssente, olina kusooka kumpa ssente, oluusi nga talina. Olina gamba kansooke nkole, nja kukola kijja kuba gweyamba gwekikola omulimu weeguli okusinga omutumula kugutwala. Gumu omwana agenda agukola, oba akusasudde oba takusasudde, Katonda naakusasula. Kankoma olunaku olwaleero, nze Nyondo Rosette. Musharinge, musubscribinge, munyige kade mube nga mulaba ebigenda mu maaso. Wiki yabadde ate ku kamera. Mubeere bulungi.